Yes, Kupre John Media tuba tuyingide wo okusobola okubanga te tukuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Na inga esawa zino nagamba video jilikinge onyige na kadeka subscribe tusobola okubanga te kumukutu tweyongera yo. Nsonga za mukulu Jeno Elly Tumwine mwatu ate tebinagwa oluvanyuma lw'okuba nti ate omulambo gwe ogula bako mwatu bwe wayinza okubaawo okulya n'okukomba esowani. Oluvanyuma lw'okuba nti essaawa zino amajje bagayiye ku nguudo buli wamu naddala mu bitundu by'e Nakasero eyo mukulu gy'agenda okubanga atuusibwa era mu mbeera eyo teri muntu n'omu yadde w'amawulire yadde ekiyenje kyonna kye bakkiriza kusalawo. Tetumanyi nsonga lwaki naye ng'ate mwatu buli kimu kya bunkenke saidi zaawo e Nakasero buli kimu kya bunkenke olw'okuba nti omukulu yavudde mu bulamu obw'ensi eno ate era amajje gogetolodde ekifo kyonna tebakkiriza muntu yenna ne woba munnamawulire tebasobola kukkiriza kusala kigere saidi za wali. Naye nga bino byonna abigendera ddala maaso mukulu ye Jeno Elly Tumwine tulinze tulabe biki oba omuntu anasobola ofuna ku bifaananyi eby'omulambo gwe tubirage abantu fena abali mu nsi tutegere nti twajjanga bwe twali era tulina kuddayo nga bwe twali. So ebintu ebimu bye tuba tukola ku nsi leka bireflectinge nga tuvuddewo tuleme kwefula nti ffe tuli ba kitalo. Ebintu bingi omukulu Jeno Elly Tumwine byazaako ne statements nyingi za yogera esawa zino eziretedde abamu ku social media okulaga ati boba mativu ate bataddewo embeera ey'essanyu olw'okuba yavudde mbulamu obw'ensi eno si kirungi naye ate abantu abamu bayina obulumi kati wosanga omuntu oba omukyala gwe bakubira omwana we amasasi esawa zino tosobola mugamba kintu kyonna kirungi ku Jeno Elly Tumwine yajja kugamba ekintu kimu essanyu lyalina lyamukiwa gonja olwebyo mutabani we byayitamu. Kale tugenda kuba tukuwa updates eziddako maasaawo gwebeera ku mukutu bwe luvannyuma ddakiika nga 3 oba essaawa emu tukutuusako amawulire.